Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero niba tulaba eddagala liyitibwa okula. Oyo ayitibwa okula bu okula obutono bwebwo bulungi nnyo naddala ku ggwe omukyala nga tolina mazzi, ng'amazzi ogalina naye otuuka ekiseera ne gakendeera, naddala amazzi ago ge njogerako agaseereza ekkubo okula oyo g'aleeta. Ekirala ggwe omukyala olina okumanya amazzi g'otalina oba olina okumanya amazzi ge weetaaga. Okula ono aleeta amazzi ago agasinga obukulu. Omukyala yenna oba tolina mazzi gaseereza ng'ekkubo lyo libeera kkalu, ekyamazima omusajja aba afuna obuzibu. Ate era naawe ggwe omukyala obeera ofuna obuzibu, obeera olumizibwa ng'omusajja ono akuyingira. N'olwekyo oteekeddwa okubeera n'amazzi ago agaseereza ekkubo. Kati okula ono abeera ajja kukuyamba bulungi, amazzi ago agaleeta bulungi nnyo. Waliwo munnaffe eyambuuzizza wano, waŋŋambye nti naye okula nga tanyweka, nga muzibu okunywa. Okula oyo osobola okumunywa bulungi nnyo. Okola otya? Sooka omufune, genda mu butale omugule. Abakwabo abakyala abatunda ennyaanya butungulu be batunda okula oyo mu butale obwo obuneneko. Gula bw'atyo nga sayizi ntono. Okula oyo wa mirundi ebiri, waliyo omunene n'omutono. Funa oyo omutono. Bw'omala okumufuna muleete ewaka, beera ng'obwozaako bulungi, toolako obuntu busatu oba buna, busaleesalemu obutuntundu obutuntundu, teeka mu ssefuliya, yiwamu amazzi, teeka ku kyoto, tokosa. Tokosa okula oyo, teekamu ebikopo nga bibiri eby'amazzi mu buntu buna, tokosa. Bw'olaba biyidde nga bitokose nnyo, biggyeeko, beera ng'osengejja amazzi ago. Funa akasengejja osengejje, oggyemu amazzi bino bi okula obisuule obyesonyiwe. Kati amazzi gano g'ofumbiddemu okula gazze ku kyoto. Funa obuugi, funa obuugi oba ofune obusera. Bw'ofuna obusera butabulire mu mazzi ago g'osoose okufumbiramu okula, tabulamu obuugi oba obusera. Bwe bujja beera ng'onywa obuugi obwo bw'ofumbidde mu mazzi ga okula. Kansubire ontegedde bulungi nnyo. Okula oyo singa onaamufumbira mu buugi ogenda kumunywa bulungi nnyo. Fumba obuugi ng'obuugi obwo ofumbira mu mazzi ago g'osoose okufumbiramu okula. Ekirala obuugi obwo toteekamu ssukaali, bunywerewo nga bwe buli. Toteekamu mata, toteekamu ssukaali, bunywerewo nga bwe buli mpolampola. Ne bwe buba buwoze tekirina buzibu, ekirungo kiri ekya okula ojja kukifuna bulungi nnyo. Okula oyo mulungi nnyo, ayongera amazzi g'ekikyala bulungi nnyo. Aleeta ago amazzi ge mba nnyonnyodde, ago agaseereza ekkubo g'aleeta. Njagadde nkunnyonnyole gwe yagambye nti akusumbuwa okunywa. Kyekyo, kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.